Ababaka 137 abapya bayisemu okukiikirira ebitundu eby'enjawulo agenda okwetaba mu lusiki kola bannakibiina kya NRM e Kyankyankwanzi. Ababaka abakadde bayisemu bosi bakwetaba mu lusirika luno olugenda okumala ssabbiiti ssatu nga luyinda. Olusirika lugenda kubyezibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Bwawula nga lutandika ssabbiiti ejja. Omugatta ababaka 1,243 be basuubira okwetaba mu lusirika luno singa tewabaawo kikyuka. Ku bano ababaka 3 bannakibiina kya NRM kyokka nga beesimbawo ku bannamunigina ne bayitamu. Bammemba b'olukiiko olw'oku ntikko lwa NRM olwasse 27 be bagenda okwetaba mu lusirika luno. Ababaka abalala 6 ba palameti y'omukago gw'obuvanjuba bwa Afrika nabo bakwetaba mu lusirika. Olusirika lwakutambulira ku mitendera 3 ng'okuva ng'ennaku z'omwezi 7 okutuusa nga 8. Omwezi guno abanaalwetabamu balina okuba nga batuuse ku ssaawa ekkololo okwewandiisa bakeberebwa ekirwadde kya COVID-19. Ng'ebivudde mu ssaawa ebikomyewo bonna bajja kusimbula okugenda e Kyankyankwanzi nga si bakozesa motoka zaabwe eza buyonjo. Abanaasangibwamu obulwadde bakutwalibwa malwaliro bajjanjabibwe olwo bwe banaawona beegatte ku bannaabwe. Ya Spiika wa palameti Rebecca yetwala kadaga n'omumyuka ya Jacob Olanya si bakwetaba mu lusirika wadde nga batuula ku sseeke nga bakusigala mu palameti nga bateesa ku nsonga ez'enjawulo. Ebyokunoonya akalulu k'obwa Spiika wa palameti e Kyankyankwanzi si byakwogerwako. Richard Todong omumyuka wa ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM byonna yabirambuludde n'okubitaanyaako mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuzi lw'okutebe ky'ekibiina ekya Dondo mu Kampala. And definitely parliament cannot sit minus a deputy or the speaker, and because it was advised by the parliamentary commission where the speaker sit, we took it as if that the speaker and the deputy will not be able to attend the retreat because they have to conclude the business of parliament as mandated by the national constitution. Results bwezinafunika nga 8 esawa 4 abo bonna abanaba bali negative bajja kulinnya basi bakirire tugende nabo e Kyankyankwanzi. Robina Nantale yakusakidde gule eno ku Bukedde TV.